kale bwetuvaako wano katugendewoomukulu alosis bujingo bujingo ono byyongede omutabukiramuko bujingo muku wapastors abasinga okubeera mu mivuyo emingi tava mumivuyo lwaki lwansonga ezemberaze basina bagenda wala katugende kumukyala sherat tripoe oliota nalz goreti ne nad ch omukulu ono pas ujino olwokuwa ali controversia ayogera lunye ngaomusaza gule sowani ntingena ajirirako bantu bange tatiririra eiiko bajiiko k ebafoko nkiiakme okubulira enjiri oba okusumba abantu ayina abantu beyiika munana ekyonkyogera lla nti aina emitwalo ana babala bantu ika munana atigsmna muiko munana mubrmu abantu bameka

tetulinabamalaika oco so ono ebigabo bino byayogera biraga tebyasanyusa bantu omuline father simon locodo eyavawo nagamba nti agenda kuvunaana mwami bujingo olwokuwa byendiga simon lokodo father ngaate eminista wa ethics yagambye nti okusinziira ku bujingo ebigabo byayogera biraga nti bujingo his gnorant oba tamanyi bulngibbul toinza kugamba bantu bigambo ifanaga nabo ebyo kusinza ku Father Simon Lukodo naga Na mati ekigambo bujingo kya ogede kiraga ntamanyi bulungi Bible era tasanya nakubera ku kituti era gena muwa wabira omusango sina kindi bamwerea akasira nga nasomesa oloku banti awabya abantu nokubaga mati obufumbo tewina kubera of forever and ever amen naga Na mati omusomo mulambo eri comment ebwo so ono tunaba uliza nga batuse mukoti agamata agenda mu disciplininga amutendeke amwigirize ebaibe entufu so sikuberao nggendaagatategera bulungi okusinzirakumukulufahimon byebyo tnabawuriza omwami bujingo nifah genmaimanyaddenoeabbukokya ebib nga muzkulwanagaa gnngneoncinebatwala tagikirrizamu nyo nnyekonganya madini gona oyonayenatuanayo natuanseradawanlweyangmgp zamukyalawoknb bingi nyo byaafafagana yanon wansw silwangu kale nowulira musajja ali v mubintubye bantu bangibamulua kanguloolmbera z nenzikirizayenaomuntu